behind Comedy Store, my boss. Mchala Maria chikwe kusaba n'atula mu maaso. Mchala Maria kituwubire kuyimu kwobire kuba. Bulijjo otulirinya? Bulijjo ojja n'otula emabega. Nkimanyi osabira wano. Bambi mukazi wattu naye wuubira ku bantu. Balange Maria kyalina omukyala. Pastor, you're welcome. Mothers of our spouse, can we give Alex Mahanja a good word? Praise God. God is good and all the time. Nami mbadde nsaba Pastor Wilson Bugembe tumukubire obugalo bw'amaanyi. Nga ekigange nga tenagwayo nzikiriza nebaze ku baana abawala ab'obuwala abali wano. If you're a beautiful woman and you're here, bambi mwekubireko ku bugalo. Kale naawe bw'oba omanyi toli mulungi naawe weekubireko ku bugalo. Nzikolintya sinza nojjagaddemu engeri gye bazinamu luli bantwalako mu kyakya awatali wano. Oluyimba omanyi nga bwe wadde otuliidinga mu worship. Yes. Church simanyi yeri ewaffe kirabika bakigenda mu bawa basitudenga mu bidongo abaana bano baade basina buli bakubireko kuvuga musinya bulungi the vibe was nice wali yes ni wangu wa kulala nnyo uhausma wa milele bajjukira biri ebyabaddewo naye nga ndi musanyufu nnyo okubeera wano ate I'm a child of this church as always. I'm always honored to come here. Pastor Njagala kwebaza na Pastor takoma wano amanyi n'okujja eri ewaffe baby mu abatamanyi fe abakola Comedy Store Uganda teenage tukolera so Pastor amanyi okujja n'atusabira era last week twali naye n'ennaku endala so nsaba mukimwebaliza okujja naffe Ebanfuwa sente Mr. Jeff yanfuwa sente waliwo omuwala we yanfuwa sente nempita modiensi yonna nga buli muntu ampa sente ate nga buli muntu anamba nzija kale ndoza bajja kutuuka naye aba Comedy Store mu banneebalize baatufuuye sente ekuzimba ekkanisa oyo Uncle Jeff goyogedde ampadde obubaka nti bukuleetere nti akusaba ogende mu ofiisi ye eri Mbuya omubuulire ekyetaagisa wano mu kyaki ajja kukukwatirira ekyetaagisa era kutukyalira alabe ye kennyini alondeko kuba ebiri wano olondeko ki tukubireko Uncle Jeff mu ngalo ebyo byange Pastor yanziza nnyo. Welcome to church. Come on, give it up for my boss. And finally, waliwo omusajja wano era ndowooza tebijja kukola tebikuvaga byakola webali babiraba mutono waleetandikabaga byakusaaga nsaaga mu busaazi byakola seba bwetolina kyosobola naye kati nze omukuba akabi amozi muliko byakiralu kali sawa zino bagamba kintu kya bbeeyi koko